welcome to this broadcast. Akantu kano sinakafunira bulungi linnya naye nja kubanga maaso awo nkanjula nga nkafunira erinnya olunaku olwaleero opposant okusoko beyanju ya kasuku kukuwaza banga semanengene abantu bangi banaye njagala okusoko okwebaza abantu abalaba channel eno. Nze ndowooza nti ebimu ku byankozesa channel eno because I had a dream okubeera ne YouTube channel ngeno okumala ebbanga naye nga tekivaayo bintu bingi kati era olaba tukozesa simu gye tukwatisa kati twagala tekufuna simu ndala tusobole okubeera nga emu bebe ekwata wantu tusobola okukola reference ku bye twali twogerako tusobola okukwata ebifaananyi biki bintu bingi but either way we soldier on tusigala tugenda mu maaso. Njagala kwebaza abantu mwena abatuula ne mulaba akantu kano feedback njifuna kiri very important abantu mutuula ne mulaba akantu kano ne mubeereyo ka segment kano nga benkyakanoonyeza erinnya. Njagala nnyo okuba nti abantu abannayuganda mukalabe empola naye information njagala nnyo nenjiraba nemba nti njipasingira over abantu abali wabweru wa Uganda because bo tebali nnyo in touch wano naffe olusentu mbabirabulabi tebamanyi. Then of course kati abatabali wane Kampala mundaba ku TV mbera ku Spark TV buli ku macha sawa 12 paka saa 3 mbera ku Dembe FM buli Saturday sawa actually ku Spark mbera ko ne Dembe at the same time ku radio ne ku TV ku macha you know. So abamu muina indaba je munda mu abantu akankasiku yiwa ejoka saga nnyo bingi nnyo but I'm a journalist and nyekintu kyenjagala okugattako nyinza okubeera nga sigenda kubeera exact nti I'm going to articulate issues the way bemulaba bana abeera ku TV be bazireeta naye nze ngezaako okuwa kyempulidde kyekisooka ekyokola nenkuwa olugambo ku ground kye lugamba naddala ku bino ebintu byaffe ya politics era ogenda kwesanga nga 90% of what I'm saying ge mazima nga they're the facts, simple facts. So njagala bebaza nina akantu kemadde njagala obbalaga waliwo abaali baŋŋamba nti twagala kubaka akasente ketusasula biki kati olaba wano omuntu pozi okumulaga obulungi naye kavaayo wano waliwo akantu kaliko memberships bw'okakirikinga awo aka memberships bino byekakuleetera ebyenjawulo. I don't know if you can see it well oba nkasembezeyo but anyway when you go to YouTube waliwo kapaati ako ku channel yaffe kaliko unfortunately we can't see it well ne kaliko memberships kadi membership eyo osobola okubeera ng'osasula exclusive streams monthly bingi ebiri wano ebimu tetunatandika bikola naye mbeera ndowooza ndala abantu bajja ne bagaa nti kasuku twagala kubako engeri gye tukusupportingamu twagala kuwaayo kasente oyongerezeko ogule esimu endala ogule equipment oyo n'ebisigadde olusi mbeera sina gye ngenda bajja kuddamu kulaba bintu ebyo. I'm also new here so ebimu ku byatulwisa ofuna channel eno because ebintu ebyo abantu abalala bakugamba ebintu ebiri involved bingi naye ffe ne tugamba nti ebiri involved katukoleko kye tusobola ebisigadde bijjako nga bitukola ki so sobola okuba nga ogendako we have 33.8k subs tugenda mu mitwalo 3.14 we expect by the end of this month okubeera nga tuyingidde emitwalo emeka ena so osobola okubeera nga ogendayo you subscribe naye ate noba nga ogenda wano waliwo home videos playlist community membership then tulina nawalala waliko join wano ku Kasuku live so okuba nga ogenda no joininga aka join ke kakutwala ku membership eyo nobeera nga ekintu osobola okutya it is 3,000 per month bw'oba oyagala exclusivity waliwo senior member wa mutwalo then waliwo n'emitwalo 4 ng'oli ku advertiser level
Yeah, so bingi nnyo osobola okusalawo noga nti affe tujja teekawo kino tujja teekawo kiri byonna byonna bisigala bikukolera ekintu kyoyagala. Otherwise away from that nga tugenze ku kintu ekituleese olunaku olwaleero njagala tutunuulira ng'ogyeko of course Winnie Nwagi atubaddemu nnyo weekend yeyo yonna yonna mwana Nwagi yatukoze kintu naye leero njagala tutunuulira opposition ya Uganda yerwanisa yokka erwanisa Museveni ne issue ya Buganda. Waliwo gundi eyazze for long I've been one of the people who has been advocating, especially when alaba DP block ngegenda ku NUP. Abantu bangi mu Uganda for starters tulonze ba MPs bangi abakulembeze bangi kati okulonda okwaggwa last time wave ya FDC yali yamanyi nnyo because jukira that is kekalolo akatuleeta mu period emyaka 5 must be those must have been Sevo's hardest years. Walk to work, makoti, kwechanga, business slowing it down, buli kimu byali bingi. Now and that is the time mama lwave wa Museveni so bagenda bakole TDA from circles ebitingana batuula was it London Kofi Annan oyo kati yafa bagamba yali mu kintu ekyo nga abali wakati baati waliwo ayinza okugamba Maika Twina challenge n'antu afiti Kofi Annan n'atuuka ati awo abantu bano boola abasebo abazungu balina interests era tebali happy. Abazungu baagala ekintu nti mulina okuteekawo embeera ya they call it democracy okulaba nti obuyinza bukyuka. You can't have one person ruling a country for 20 years. Of course logically ekintu kyabwe kinywa kikola amakulu lwaki nti ne bobeera mwana nze bwe nayingira emyaka 18 maze senior 6 nali njagala kukola bwe natandika okukola bwe nti awo nkoze waawo buli mulimu nkoledde omuyimbi ngenze ku Cineplex nkozeko awo cascades kati ebadde yafuuka amnesia nenga nti kati nekutudde njagala genda kutandika kwesuza oba otega kyengamba. You can't be in moral sakagita bondage right omuntu omu nga yasalawo mubera mu feeling anti privileges side atezi twale eryemu kati bazungu bayine nche bakola baga nti buli myaka 10 15 2 walina okubeerawo okukyusa kati buli okukyusa ekubaawo yenna najja mu ntebe alina okubanga yeeguya kuba amanyi nti basobola okunzijawo oba bampadde bubuya omukisa. Then waliwo factor yokubeera nti with the emergence of other people fenna tubeera to believing for the better wagenda kujjawo omuntu omulala wajja kujjawo kyaliwo gwomanyi akugaa nti akasukutuulako ku media center kuwadde kiddabo cabin kiikyo oba nkutaddeko wali ku nita oba kugamba bingi kati ogendala nti ne sharing ya wealth ekyuka luli ono babanga abadde wano bingi even police bwe kiri. So y'omuzungu interest ye gyayina ennyo mu Africa kubeera nti agala kulanga obuyinza bukyuka because interests vary asigale nga okyamweguya n'ebisigadde. Now be batuula gye batuula bakkaanya nti fulaga tugiwa mama because amama atalina abantu mu NRM bamanyi n'abamagye kijja kwanguwa abantu bano okukkiriza amama because they will know aina interests zaabwe at heart okusinga okukola ki okwata tuwe base gye balowooza nti maybe ali radical waliwo section yetamutegeere ey'amagye waliwo ate abali mu first family alowooza how will our interests be protected n'ebyo ebisigadde and people thought it could have been easier for Amama to strike a deal with Sevo in case bamukubya akalulu nti kimwanguyira okwogera n'Amama nti tukole ki. Now a story is told bwe baveeyo gye bavudde ne wabaawo ate abadduka okutegeeza Sevo ekyasaliddwawo okiwulira muno ina politics kati nga babakwatirayo akasente bino tubiwulireyo ku ground nga babawayo akasente nga bagamba mugende mugamba omusajja akomewo kubanga okubeera nga wait amaanyi Besigye yaliko nga gonna agatadde emabega wa mama
coupled with influence amama jali China mu government mbife yenjawulo, it was going to be terrible. So nga bagenda nga bakonvinsinga musajja nga bamugamba nedda kino kiri ffe tukutayeddewo ezitandika ziizo. Kuba musajja bagambo n'abaga nti tayinaamu nanga nti ffe tukutayeddewo ezikola ki ezisooka. Kati bamuteerawo ezisooka n'avaayo n'aga nti anedde ekyatidde enki yiye. Oba otegeera kye ŋŋamba. Kati ekyatidde mu kuyiika already jukira waliwo aba DP bwe bali bakkiriza okugenda ne bali ekintu bakikkaanyizaako ba SDP baani bonna. Kati batuuka jukira abantu njagala bategeeza nti even in countries like America they bargain for everything naddala mu political spheres. Oli baddawo n'alowooza nti omusajja oyo atwagala nnyo no. You have to bargain. Bagamba nti Republican nga bargaining and Democrat tukusuuza kino osobola otwala kino. Kkiriza tokkiriza nzikiriza n'akita bwe batyo. So kati bana aba DP block bano abagende wa mama bali basuubiza ebintu bingi tugenda bakobera ebipande tugenda bakola ebati biki kwegamba nga almost ekintu kye bajjako kiri ku sure. So nga bajja byava mu bululu mwabimanya. Kati bwe tuva mu bululu of course Besigye n'agamba nze sijja genda mu kooti tubaddeyo tukoze bwe tuti biki ffe tujja kulayira gavumenti yaffe n'ebisigadde. Amama ye n'addukira mu kooti. Amama baagenda mu kooti bano Besigye we basooka omulabiramu ebituli ne bagamba nti omusajja bo nga baga nti amama agenze mu kooti eyali owokusatu yafuna oba 2% to legitimize win ya Museveni. Nti bwana agenda mu kooti bagenda gamba nti akalulu indeed omusajja yakawangudde kooti ebeera ekisazeewo oba otegera kye ŋŋamba. So kati awo rift weetandikira. Now fast forward, unexpectedly Bobi Wine appears. Naye jjukira Bobi Wine bwa appearinga mu kalulu k'ekyaddondo oba mu kujja rumor moves yatuukirira aba politicians abenjawulo ne Besigye mwe yali. Of course Besigye yena amuga party position nti omanyi mwana nzi nandyagadde okuwagira naye ndi FDC. Kati ate FDC already now candidate kati sina bwe nsobola kikola ki. Abalala bagamba be yagendayo ne bamusaba ssente efe okuwagira biki anyway. Bobi Wine najja independent. Tusoke tu rewinding ku Bobi Wine. Bobi Wine yono is no stranger to controversy. Mu 2016 akalwa akasembyeyo bwe baagala okucollectinga abayimbi abanayimba tubonga naawe oba abanayimbirako Museveni, ndowooza at the time bano bali bamaze okufuna information nti because baga nti Kayihura ne Bobi Wine bali close nga bayina kye babala naye nga tewali akimanyi gye tuyita iteeyo. Kati ba approaching Bobi Wine kuba ye muyimbi yekka ku banene abo ate agenda mutubonga naawe nga abasaba ssente ze batasobola. In fact baga nti yasaba $1 million. Ye nga agamba I can't put my thing at stake. Era Bobi Wine bw'ojjukira bulungi fabade mu entertainment y'omu ku baali emabega we twavumirira ennyo abayimbi okweyingiza mu byobufuzi at the time nga eno yakoleeza. Now lengera 1.5 years later or 2 ate lwajja mu kalulu ne yeesimbawo. Kati Bobi Wine ono jjukira yalina charity ze ng'alina abazungu baakolagana nabo. Kuba omanyi omuzungu takeera ku makya n'akola kintu nga takibaze. Era n'omuzungu ye amanyi saawa eno abantu nga 5 abasobola okufuga ensi ye mu myaka 2 egijja mu maaso. Era babeera baatandika dde okupreparinga. Kati batunya history ya Bobi Wine yes yayimba zino ennyimba mazima wanvu byani bikola. Naye Bobi Wine ayina ennyimba za edutainment ezo obululute butwawula tube bayonjo ghetto. Kati ye ayina we yali yevugira nga ye brandinga. Even I mean he stole this money he had and what
he used to attach ku muntu oli asokerwako wa wansi nga ye branding de mu ghetto. Now look at this story. Omuzungu nga packaging bulungi nalaga omwana yava mu ghetto n'abonera mu ghetto na rising through the ghetto kati atuse wano now atuse wali. Actually you've seen those profiles ko international media and they are profiling him. Charlie planned from what we hear. Actually wamvuko mugwe nkola nayo wa IT yali akola ne walo muwalo oyo akazungu kebago bakaina office zakawo emuyengawo nga gayo jakolera lo muntu batuyite emuyengeyo nangaka akawala ko bali bakayitani nirabire linnya lyako naga nti akawala kanyigira nnyo Bobi Wine kubanga balina plan je bali baddukiddeko aisere Bobi Wine jukira alangirira nti agenda kujja kuba president kwe kuli n'omukyale yali ayina oba orphanage oba kiye bweyogerera awo be ba deportinga baya abazungu babiri abo be bali bagamba nti be bali babalira Bobi Wine ekintu sente kibikine ebisigadde kati omukwaba abawala kana kabera kaina nga office wano kalinga kakola PR and consultancy so baka wako oba ne UBC eyo ne kakola ko kawo ku UBC n'ebisigadde ne baka deporting. I think that woman has never come back to Uganda. Nayo no guy yali ngamba nti simusanyufu because omundozo omukyalo yali in charge of strategy bichi n'ebisigadde ngati kokaga nti it was supposed to be a process. Omusajja yaita ina kujja wano wetuli kati yali ina kujja waddako gayo linga nyinyonnyola konze okay nanga nti muwala simusanyufu ne guy no mundu well but if the guy deemed it right ngala it's the right time now to move so obotegeera nga bali bagala nti abeereko wano shaking ground ono yenga bamubaze nti musayini mu myaka 5 ejiddako ojigwera kajja kwata China maanyi gadduka nani ate nono experience ajja kubeera nga agikoze eki nga agifunye so nga the plan is this time round bona backing ebesijo omurundi ogusembayo then bekigana baganti abesijo sebo tukubakinze ekimala sebo mukama waffe tuleke twesonyiwe oba okitegeera so anyway bebatuukaawo Bobi Wine azze yesimbyewo abantu abamubaga nti kyagwa bugwi naye ndowooza yebe yalaba chance n'agamba bakyali be wali nti tubale ekintu sawa yeyo tiyeyo let us move nafuna support mu kalulu wako ndowooza ekyadondawo tewali muntu agenda kudda mufuna support ngeeyo kijjaba kizibu nnyo. It was massive kyali very very massive yakikuba abantu nga bajja voluntary relate birimu nti ki abayimbi ne beeyiwayo buli kimu Bobi Wine nali akalulu Bobi Wine baali akalulu of course aba opposition baagana mu embracinga ku beginning naye bwayingira parliament bwojjukira bulungi Bobi Wine nga alayira nankabiro yasooka omusika kati nga NRM emanyi nti egenda muzza ku side yaayo how things change so fast yawo actually fe twali Arua we twagenda ne Brian White by election yeyo kuba fe twavayo 2 weeks to that by election ne waliwo ate omuvubuka omulala atali Kasiyano Wadri waliwo omuvubuka omulala eyali yesimbyewo nga batugamba nti oyo Bobi Wine gwagenda owagira nga waliwo ne talk nti bamuwaddeyo sente agenda kujja mu campaigning biki kati ate tugenda olaba mu kugira betuti omusajja agira Kasiyano Wadri now nebyaddakaawo turning points ezajja Arua frakasi togikwatako biki twagenda ovaawo nga the man is literally yaliko nazimba ekintu kye kati mu kusooka ekintu kye because yali amanyi ndowooza tebajja kusobola kuregisteringa akola biki n'ebisigadde bano aba DP ne bajja bamwekwata kuba DP kyonga ekibiina yes tebaproducinze nnyo bottom line na 10 years tebaproducinze nnyo bantu bogamba abalinga kati bobalaba abo baseggo n'abalukwago banamboze DP teproducinze bantu abastandinze out bano bonna abaliwo they've been here for the last 20 years and you know and all those things so bagenda aba DP block bamutunza idea kubajjukira Mau yali nnyo kinda close to who
kati nga idea ejja nti betusika bali abalala abali eri ba rebels ne tujja ku mmeeza emu kitegeeza nti nze nsobola okujja nga candidate era mu biwulira nga babyogera bulijjo nalaba ne Mike ne Kakande Kenneth Paul ng'ayogera ku BBS nti original plan yali nti ffenna tukomewo ffenna betukomawo tusse kimu betumala okussa ekimu tuwe fulagani Kyagulanyi katato Mao ne yekyusa namulaba Kenneth Paul Kakande ng'ayogera ku BBS Mao ne yekyusa kati Mao mu kwekyusa of course yali amanyi nti tewache basobola ku registering a political party era balina kweguya ye kati ndoza naye yali abaze nti kuno ngena ne bargaining power wonna wendaga nga y'amaanyi kuba Bobi Wine ajja kumbeera ko kutaya wano nebisa anyway bingi nnyo kati ndoza mu kwekukuta kwetwalabaawo chap ekibiina ne kijja ekibiina bwe kijja kati bana abaali bagenze ku DP block nga bagenzeyo for political capital because Kyagulanyi yaliyo ne bamanya nti kati mu DP tetukyalina kitu so ne batandika okutema meeting zitudde meeting eyasembayo wakati wa Kyagulanyi ne DP block yatula ku Ndere Center ne kamiliyoni yagirimu ne stamping anti kati tukanyiza the next day we are unveiling yali ku Ndere Center awo so yeah unveiling ne happening rumor twaziwulira about the terms and conditions ezali zikanyiziddwako nga bagamba nti bakanya oli ekifo kyalimu yakitwala sima ya flag bearer ebyo bisigadde kati tugenze okuwunzika nga siwe kiri primaries tebazikoze naye ate nekibeera nti ate ne kaadi abamu tebabawadde nga Kasibante teyafunye kaadi Sajja ly'abeene teryafunye kaadi Mabike teyafunye kaadi n'abantu abalala bangi tebafunye kaadi abamu baali bamanyi nti erina kubeera sure deal nti balina okukola ki okufuna kaadi unfortunately kaadi ne batagikola ki ne batagifuna. However, where does this leave all these other people ne opposition in general? Njagadde kuwa brief way okuleetera nkulage gwe tuli olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero the biggest challenge opposition gyeyina gibagiyita Buganda and religious factor. For so many years, Museveni's biggest hurdle ebadde Buganda. For so many years. Challenge Museveni gyasinze ofuna ebadde Buganda, issue ya Buganda, issue ya Abakatuliki n'Abasiraamu has been the biggest factor. Of course, Abasiraamu balina ebifo byabwe mu Kampala wano byebaga nti you know ate Abasiraamu challenge baafunamu nti kasebiwaye byekutulamu Old Kampala erinnyo ku Museveni kyabagamba n'ebisigadde ate Kibuli yo nebeera ng'erinnyo opposition. Kati ebyo byajjanga nga ne Buganda Mengo nayo yeekyanga nga ne Cyprian Rubaga yeekyanga. Tugenza otuuka mu kalulu kano nga Cyprian takyekyanga. Along the way naddala waliwo ebizibu ebyabeerawo ebyaba Father oyo Bishop Kibuuka wava mu Bakatuliki akoze eddiini ye n'ebisigaddewo. Government yali willing more support 100%. Era ne Nadduli nga takyava wa Kibuuka wali ku Mamule na Mugongo. Kibuuka nga bamusuubiza TV, Kibuuka nga bamusuubiza radio, nga bamusuubiza n'okumuzimbira ku kifo kyawo. Nga ne ku State House atuuse ya meeting Museveni buli kimu ne bakikkaanyaako. Kati along the way ebintu ebyo tabifunanga Cyprian n'agenda ewa Museveni. Ku bintu ebimu bye baayogerako mwe mwali issue y'omusajja oyo. Kati Museveni olaba afuna kaadi gyazannya bano naga nti kati nze mwagala muyiseewo ebyammwe nange kati kino okukikola be nti mumusooke mukole be muti. Cyprian n'abeera nga oba Abakatuliki ne babeera nga bo
batandise bakola ki okubakwata. Of course ekyo kyongereko ku religious leaders abadde batuuka okulaunchinga ebintu byabwe. Museveni najja n'agaba emmotoka n'agamba tugenda kuddaabiriza wano mu covid babadde nga alifa agenda okukola decisions ne lockdowning etandika yasooka kuyita ba religious leaders n'agamba bannaye kigenda obeerawo kiri bwekiti ne bwekiti naye kwegamba otegera hamoni eyo kati Buganda factor wano yebadde esinga naddala mu bitundu bya Buganda because abantu badde bagamba nti Museveni ne Mengo tebali kyekimu anyigiriza Mengo oba otegeera kadi gye yasooka ozannya kwe kuwa abamu ku basajja abaali basinga okumunyigiriza ennyo mu Buganda abo bwakatikkiro. Mayiga yali musajja muzibu nnyo, was a very informed man. Mayiga ono musajja ayadde mu kooti ku bya Bobi Wine n'Kibalama yani Segona ne Namboze ne Mpuuga bawa nnyo Museveni had time. In fact, I think 3 of them, if not 4 of them, fracasseyo baba wambako n'abatwala mu bifo ebyenjawulo. Namboze gyagamba gye bamukolera biki n'ebisigadde bingi nnyo nga tensions mu Buganda ziri high. Now, okukwata Mayiga ne bamuwa ekifo mu Buganda, everybody thought nti kati ate kigenda kuba kika nnyo. What did Mayiga do? He became a diplomat. Manyi waliwo abantu kye tulina otegeera nti waliwo omuntu akuteeka mu office. I'm going to give you an example. Nina contract ze nafuna ez'okuinfluencinga nga tezikusobozesa kudda ku Facebook kuvuma abantu. And people knew you for being a firebrand. Nga tezikukkiriza kwogera bintu bimu. Kasito otandika bwoti nga bagamba contract. Kasito contract. So, we're regulating weka. You look at what is most important. You have a contract of, let me say, 30 million a year. Vis-a-vis internet ey'obwerere kw'ovumira abantu abatakuwayo wadde ekikumi. N'ogamba, ekyo kankireke kimpiteko. Oyina gye naakuvuma n'otunulamu n'oga nti contract yange gye nnina wano vis-a-vis kiri n'oga kankireke kigende. Because at the end of the day, twagala ssente. Kati Mayiga bwe bamuwa ekifo, yaso bowulira ebintu ebimu kuba baalinga naye Banamboze bye boogera n'ebirala ebiyitinga neno mu nkukutu. Tukanogamba ensi etuuse wano. Anyway, mubimanyi mwabiwulira politics akendeere oyo tayingira ezo interviews zono tezijja zimala kino kiri bingi. Now oyo Mayiga n'abeera sorted ne bagenda ne babaddiza ebintu ebimu. Kabaka n'abeera nga buli kyayagala kyafuna. Ekyasembyeyo ku bizibu bye tulina byonna abantu badde bagamba ku social media nti ku bizibu bye tulina byonna Mayiga ne banne baalabye genda kusaayo Rolls Royce ya musajja oba Muteesa oba ani enkadde nti bye bizibu bye tulina Buganda byeyina. Nekikulaga magi ekintu we kiri nti Buganda is so at peace with the government that their problem is an old car that was at the museum. Jibaga nti eveeyo jifutamanyo wagenda jiddaabiriza ono aliko agivuge oba bagiteekewo ng'erabika. We don't know, but that is their problem. Now Mengo bebeera at peace ne central government, kitegeeza nti abantu abasinga they are going to find it hard okuyita mu kalulu, because luli they used to evoke people's feelings and emotions nga bazi evokingira wa kabaka waffe Ssaabasajja kabaka wangaale kabaka bamunyigiriza kugamba kati bw'obeera mulingo oli Muganda really n'ogamba nti naye oba otegeera kati ssaawa eno Mengo teyomba. Mengo teyina kyeyogera, CBS teyina kyegamba. Kati message buli omu gy'ayagala owulira ogenda tukolera ki? Okay, Mengo ne yandibadde ng'ekaayana. The last 5 years dilution egenze mu maaso, ettaffaali litambudde,
abantu batandise demanding ebintu from Buganda. You're doing this, why aren't you doing this? Obitegera baba gamba nti ebintu bituka ku Bobi Wine Mengo ngate muvaayo kwogera obotegera kyengamba because Mengo naye gamba twagala okwogera ku Bobi Wine naye sebo omusajja tulina entegeragana naye kati fe abali no tugamba nti omusajja Mayiga yali firebrand eyayogeranga bwati ne bwati waki bakuba omusajja omuganda Bobi Wine ne batavaayo ne tuga nti sawe no tusuubira okubanga Buganda yandibadde ejanjawaza nnyo Bobi Wine because musajja muganda batuuse bafunye chance eganti katuyina our very own tumupushinge ajja kwate ekintu ajja tuwa federo ajja tukolera wati ne wati Buganda eri quiet yefulanga etalaba bintu boddayo n'otunuulira 2016 2011 2006 olabe 2011 kwe battira ono omusajja Magala siwe yakubira abantu awo ku lubiri e Mengo nga kugamba nge hype eryawo nga y'amaanyi nga wait yonna balaba bagikanyuza emabega wa Besigye. Today Buganda is sitting back to say we don't involve ourselves in politics. Now that means nti bulijja abantu abadde bazanyira ku kadi ya Buganda they quickly have to find another card to play. Okitegera kyengamba and they don't have that card most of them. Nti ne Bobi Wine naye teyajjira ku kadi ya Buganda teyajjira ku sentiment sezo nti banaye tuli Baganda Buganda tebagikoze era obulira baba ayogera ku bintu bye. Rarely does he talk about Buganda. Yes. Ngabano bebachijanja wazanga Buganda. Meaning the Buganda question is now almost out of the picture unless something is going to change in the next 4 months or 3 years. Sigadde okutuka kolonda. Obotegera. Naye kati nalaba katono mwamanga gamba Buganda kiyusuma Buganda kugamba today omuntu bwavayo naganti Abaganda beyunire nnyo ebyobufuzi babeere mu bifo abatali Baganda bakole bati ne bati Abaganda bebasooka okugamba nti that is tribalistic bichi naye edda nga namboza yimirira n'ayogera fe Abaganda tetukoze abantu baga kituufu wachi batusosola wachi bakola I don't know whatever happened around there okutuuka okubeera nti ekintu bachi breaking it down nekibeera nti the Buganda question Dude yaberanga ku number 1 erieno ku number 40 out of 42. Now ekyo kitegeeza nti abantu nga Sajja lyabene abajja nti festival tubale tukola Mengo tuzze ku kadi ya Kabaka abasajja nga Kasibante kadi ya Buganda yamuleeta yali akola ku CBS bichi kyavola onako olwaleero ekitongole nga Noop kisibano ne kiganti Kasibante tukuwadde kadi because they know Buganda is no longer a factor in all of this. Montegera kyengamba same as religion kati abadde block abasinga bajiranga ku Buganda factor. Now batuuse ekintu kizitoye begatta ku omusajja amaze otegeera nti yes things may not go so fast because abantu abasinga bavayo ne bagamba ne mukampo mwenyini mu Noop nga bagamba nti bana ba DP block bazze baliwa ng'ekintu faafagana nacho where were they abana munda nga bagamba se ffe tubaddewo ekintu kikutte tukikoze betuti baliwa naye nga jjukira nti bana asajja opposition abasinga abadde mu buyinza babadde tebaddayo ku ground abasinga nga baddukira ku wave nti kati ani aliko Besigye ne babuukira Besigye. Now the time has come kadi bazibamye abalala bagenda bakuba obululu nkubuulira nkikubuuliridde wano okusinziira ku mbeera nga bwenjiraba unless something is going to change kuba bw'olaba nga bakugamba nti akalulo kagenda kubeera scientific campaign baga tuzikolere ku TV ne radio mu byalo gye bali aba NRM ba owning TVs ne radios kati already ati nabo balina influence order from above waliwo wotuuka nga bakusuubiza interview ku TV order from above nejja owa TV n'atunuulira nfaafagane n'abasajja
oba kino nkikole ono mugambe tojja. Challenges za journalism mumanyi abantu olusi tubagamba ebintu ebimu. We need to understand. Yes, gwoli eyo ola TV ne radio. Naye nina omusajja omu yali annyonnyolamu pressures za TV ne radio. Nali nkayana ne ngati omwana ne mumuweereza ku interviewinga Museveni n'agenda n'atandika omuweeweeta obuweeweesi. Mbeera ndowooza nti eno ye chance omuntu gy'obeera olina okufuna. Baga nti Kasuku tukuwadde paapa wuuyo. Genda n'ebibuuzo byo. Mugambe wacha abafaatha bakola bati ne bati. With examples, with facts. Nanga nti sebo journalism ngongo muzizza wali eno business. Tesobola kubanga taddemu ssente zino zonna. Omuntu ajje akole ekintu kimu baggalewo business eno emyezi ng'emeka, myezi nga 5. Twakirina gye nkolera nga buli mwaka batuggalawo. Kati omusajja n'agamba nti sijja kuvuga nga kuva France. Buli mwaka kujja kwogera na musajja olw'okuba babaggalawo. You can change the direction of the business and how you do things. Tugende mu maaso oba ebintu ebimu ne bikyuka. Tebikyuka ebintu ebimu. Era omuntu atulawo naga naye abasajja abo nanti abasajja abo baleke. Kasita ekirungi bakyafuna omusaala. Naye abantu abamu be babeera nabo bw'otunuulira kati for example ku monitor ebbaluwa ya Tinyefuza yaleeta obuzibu. Kati jukira ku monitor office yonna eriko monitor KFM, Dembe FM, I think basically there is a marketing, kuliko ne kasayiri ka sales, printing n'ebisigadde. Eyali agenda ofulumya ebbaluwa yali monitor olupapula. Baggalawo ebizimbe byonna. Emu 2 3 byonna ne babiclosinga. Kati omuntu n'obeera ng'ofiirwa business y'olupapula. Remember, you have contracts. Never gulawo, you have to make it good. Togulawo nti otandikira mu magoba. So you have newspaper, you have radio, 2 radios to service. Now they lock down the whole place. You can imagine how much money was lost. Naye, I think 3 years ago, okumusango Montogo bwe yawaabayo mu court baba compensating $1 billion wazaali 5 oba 10. Twaliyo mu bino bayita bya abakozi okujja get together, refresh, ne mwakola mu team wakabe bityo. Not can tell the good news, we have won the case, we have been awarded this amount of money, but that comes 2 years after the closure. 2 or 3 years after the closure. In those 2 or 3 years, Sejusa gwe bali battributing akebbaluwa yali yabomba n'agenda was it UK oba America. Mu kukomawo yatuukira ku State House Entebbe. N'atunda ku ttaka lye during those times Kazi. Kati waliwo Kazi Hotel eriwo. N'akomawo wano yatuukira State House Entebbe. Of course balina okuba nga bamunyigayo. N'agenda ewuwe n'apowamu n'abeerabeera waawo. Then after some time n'akomyawo ranch. N'amuteeka under house arrest. So we hear. Naye nga jukira gw'ofiiriddwa how much? Kati nkujira kalolo ka scientific kyoluusi obeera oyagala omusajja omuga nti why. N'akunyonyola naga nti why kwakiriramu. Now, after all this, after all of this is said and done, what happens next for the opposition? Museveni be yali yagamba kati olunaku olwaleero Museveni yagamba nti 2021 ezosanga nga tewali opposition. Olunaku olwaleero bw'otunula kati rumor weeri nti Besigye yagala kukomawo. Kimu. Ekyokubiri, ate aba opposition balwanisa aba opposition because of card n'ebifo. Kati tunuulira
Lubaga North erimu Betty Kamya wa NRM. Last time Betty Kamya yali agenda wangula akalulu ako Kasibantu oyo namukuba amagi ate yali mutuufu kwa vaina aga nti oyo wa NRM ye mutaddemu era nga be yayogedde Kawalya ate bwayitawo bbanga ki nga Kamya tayingidde NRM ate bamuwadde bwa minister. So overnight people's decisions changed overnight era botumya akalulu nga bwe kaali kati waliyo Kamya waliyo yani Kasibante ne Abobeka. Of the three, Kasibante looks weaker because maybe financial masoyeteri up there nebisigadde kati you imagine these two ate bombi ba noob prominent, they are already fighting for a place. Now if these fights go on and nothing is resolved, don't you think Kamya is taking this seat bagimuweredde ku mukeeka n'agenda vaawa ogenda Lubaga South waliyo Katoro Bwana waliyo Nasolo waliyo Mukaku waliyo ono musajja wa Fako yani gwe bawadde kadi Alozias bano bonna ba opposition. Okay, Katoro wa independent bana abasatu Nasolo namulaya eventually bayakiriza DP bana ababiri ba noob naye jukira bonna balwanira ekifo kyekimu kati wano singa wajjawo wa NRM w'amaanyi olaba abatutteko constituency zino constituency zonna zetwogera ziri predominantly opposition. Jangu ku Nakawa West mwe tuli kati tuyinawo Paul Kakande waliwo asajja ba FDC babiri bye nalabye kuliko ne Ziwa Margaret kuliko ne Senyonyi okitegedde kati akalulu katukapitinge wakati wa Kenneth Paul Kakande Senyonyi ne Ziwa wa NRM kaine bali aba FDC. So atenga Ziwa ye China challenge ina kadi ya affirmative action mukazi eyo constituency ya kusatu. Tugende ku Nakawa East erimu Kabaziguruka erimu ono musajja ade meya we Nakawa yani omusajja oyo then erimu ye bali mwezo erimu Ruhindi nozora Kabaziguruka ne bali mwezo batasolinga out because bona wanaje wali teri ayogera munne bulungi okitegeera awali nupu ne nupu era beekuba awali FDC ne nupu beekuba omonfuna bulungi naye omuntu ateekuba ye NRM kuba yagenza harmonizinga positions buli wali bakoze ne ka group simaba defeated NRM bichi bagenda ne lero ndabyanite era ayogera nti kati tugenda tugerezeganya n'abantu nti baba bakubye kiriza bakubye okomewo bichi they have made the bagarafuna meeting in M7 of course bagenda producing abamu ba RDC abalalo ba ambassador abalalo emirimu mu State House oshitegedde abalala basuubizo wa deputy RDC obotegera kyengamba that is 7 wins kati tunulire ekifo nga mulimu aba opposition basatu balino wa NRM now of course waliwo tukanga NRM teri popular but let us imagine nti mu kifo ekyo NRM ateri popular, is that going to help matters? Byebyo nno bannange opposition abantu baagala nnyo giwagira but abantu bazibusa amaaso batandise olaba ebintu ebimu bye batategeera era opposition tubasaba nti put your house in order very fast. Botunira history oyo gye tuzize tumujja n'enkuwa Buganda factor, those two things Bobi Wine ne Buganda factor be disrupting the opposition. Either kesi ya Bobi Wine okwenebolinga emergency ya politicians abato
ate ya Buganda okusirisa opposition kwa jade bakola ki jade bekwasa. Abantu bangi mugenda kwebuza nti Kasuku leero ngate toze live kintu kya live ekyo akasente kabeera katini bannange ate nga twagala kasente. Journalism yatabuse mu Kampala wano. Journalism yatabuse mu Kampala tufuna platform ngeno ng'omuntu osobola okukola akantu ko no making a sense eri abasobodde okitegeera abatakitegedde maybe some other time betuba twesanze gundi zange kweziri awo genda kuboziraba WhatsApp yange kweri, Gmail yange kweri, Facebook kweri osobola okubanga ojja inbox ne tuwayamu nombuuza nina abantu bangi naddala abali wabweru wa Uganda mujja ne mumbuuza Kasuku kino tetwakitegedde, don't you think this should be this? Amu ne bankubira nembaddamu tuwayamu bile ebintu si byakyo baki ojja ne twogeramu ne tuwayamu ne tulaba nze perspective gyenkuwa kubanze siri politician si weleza sikola bit ya political reporting naye mpulira on the ground ne mpulira kati nenganze kanzi gyenkuwe side yange jempulira nena osolo kwango ine iyo jowulira comment noziteeka waawo ne tulana ebisigadde nene nojja ne tuwayamu ne tu exchange nga wali tujja kuba olusi tukufunira ya abantu abamu jana tuwayamu ne mulaba wano here and there. Otherwise anything short of that mbadde sagala kusukkawo wano nga benkugambye wali beera ng'ogenda ku YouTube gundi eyo njikulaze gyosobola okubanga ogendako njagala gikuddiramu wano ogirabe osobola okubanga ogenda waawo nosobola okubeera nga ate ofuuka memba obuntu bwa mirundi ebiri waliwo wano kano baba n'akalaba bannange waliwo olaba wano kwaka icon waliwo join akalala kaakano wano waggulu kaakano wano kaakawo kaliko membership simanyi abakalabye like si byangu otujjajja n'otuwagira kaawo become a member mitwalo 15 13 mitwalo 234 ne mutagamba nnyo nti ate tusabiriza kuba tulina naffe kye tubeera tubagamba yeye embeera eri awo Kampala tujja mukuwa mulenze zange atali politician atali political reporter naye ng'ekintu kimu Katonda kyampadde nti ebintu bingi byenjogera wano nebiira nti bijja ne bituukirira. Personally njagala nnyo era nagamba nnyo luli bwe nalaba DP Block nga yeegatta ku Bobi Wine nga nti Bobi Wine yandisigadde ne bana abaana abadde naye mu struggle tunaffe tukoye waliwo faces zimu zoolaba noga nti kiyitirira oluusi kati olunaku leero abantu yes abasinga abavubuka abakulidde ku mulembe gwa Museveni bazanye video game bakoze biki they may not want Museveni to go because yes banyumyanga entalo n'ebisigadde naye abasinga baga nti omusajja aluddewo we have overseen him let him go nombuuza nsonga ki wakyo oyagala ogende nti nze ensonga yange eriemu aluddewo he has overstayed tumulabye bana tetulabe ko muntu mulala nga balaba leero ono n'akyuka Uhuru n'akwata mu Kibaki n'akwata so never politician aba opposition ebbanga libaddewo ddene nga olawo omuntu y'omu the same noise same games tukanugana tuwaamuko omuntu omulala tomanya ekintu bwe kikyuka kyali wakikwatamu n'akusambira akajjinaga nti waayiyitawo because kati mu Uganda abantu babuuza police na ekituufu kye bakoze omuntu atakola omutwe n'omubuuza nti owaayi ebintu byaffe byaga nti owaayi sika ku muntu ku mukono kola booti abantu bibabuuza nga tebiriiwo n'omubuuza nti owaayi bameka boosise ku mukono okuva ensangi gy'oli bingi tebiggwayo naye yeye embeera eriwo nga mpunzika olunaku leero Ssenkubuga agenza okugjayo foomu z'obwa Lord Mayor naye ate nange nina candidate wange noza mu mulaba buli bu video waffe oba butandika Mr. Innocent Kawoya ajja naye ku bwa Lord Mayor osobola okumugoberere ku Facebook olabe ebiki byayogera olabe omwaka lulu tomanya banaye naffe tufune ku mukisa tulye ku bintu bino bitunyumire bituwomere otherwise okujjako nga waliwo ekirala kyobadde oŋŋamba gwe andaba wano njagala okweregereza
nkusibule nkutenga abakadde we bava ku mpale nga nti until we meet next time, I want to sign out and say bye bye until next time.